Some of them keep on me. Every time the people don't sing, some of them wanna whine for me. Some of them boogie down for me. We love the way the ladies are whine for me. Everybody now, let go. Everybody go. Kituuse abakuba abagabulira ddala bulungi nnyo kosa n'abagenyi baabwe. Ekigambo kimu yosooka omwambaza amajolobera kimuteekeko amajolobero bw'omala olyoka otubuulire ekiki ky'otugamba singa yeewomba esinga afuna omukama ekyo nakyo tukikubira engalo ez'amaanyi amiina nnyo bataata tuli eno bamaama mu nnyumba gy'obalese
Basenga. Baga kwege se. Bajaja. Tuaba yise. Banyi naze mwena. Teri ya sigadeo. Aba sajja basaba sajja kabaka. Bona bali wano. Kumenye mugalo. Abalangira. We wow. Aba tuza bona bokasozi kano. Kwanji. Lukojo. Uye. Ono. Otyo. Ye mwami wange. Ye. Ye no mwana watu. Otyo. Christina. Ye. Nali nantongo. Nulirengareza manye nyo. Okwera kakwava da mkwate kate no bumpi bunyuma kwe kweka. Mkwate kumwa ambuke. Tuongero kumwete geleza. Kakati mwanyi razi. Mwanjita. Abange njaka lakuli langaro bembanga musimi. Kubanga buli musima mwanyi naze mumuzamu amanyi. Mwanyi naze. Mwanjita ata. Omwana omulenzi tumulabye. Yeta.